It is the final channel, be in the know. Ebintu bizibu, ebintu bizibu, ebintu bizibu. Ebintu bizibu. Walo mwana mwala omuna Kenya. Adrending the banga ndoza wike ye wede. Nga aliku street ya gamba, I'm looking for a husband. Ndoza bakazi mula bie, looking for a husband. Ku street, yoyo muna Kenya yoyo, kankuwa katambi kano, aka muna Kenya yoyo nga anonya omwami. Kino ne kindeta kubasire queen w'abaserebu abaganya okufumbibwa. Uganda waliwo ab'enjawulo batuuse emyaka gyenyininjini egirina okubanga gikuba embaga naye bakyebuzaabuza. Ndoza tetubaagala bala bakonga mukutte ebipande obanga mutaddeyo obulango. Tindo you are looking for a husband. Muno mwemuli mwemuliani Lydia Jasmine Shiba Karona Ntongo. Mutuuse temugenda mala kwengera Supaisi Diana. Ebintu bino ebya looking for a husband bizibu nnyo. Ebintu bizibu nnyo ne Kenya. Ate nkoze mu research e Kenya ndoza kyafuuka kya bulijjo. Nga ono obovuge moto kano mukampala nolaba omuntu atadde ekipande am a driver looking for job bichibichi. E Kenya abakazi bawanikanye ebipande nga banoonya abasajja abali serious. Abasajja abali serious bazibu okusanga. Ransonga n'abakazi bafuuka bazibu. Naye nga tweyongerayo maaso ne wano waliwo story etambula essaawa eno. Ng'omugole omusajja yabuze ku lunaku lwennyini olw'embaga. Omugole amanyiddwa nga Dokita Kabagambe yabuze ku mukyala amanyiddwa nga Kobusingye. Omukyala n'aloopa n'omusango ku poliisi ndowooza ogwa missing ng'anoonya omugole. N'ekigambibwa omugole yabuze n'emmotoka number plate sijja giteekako naye nga yabuze UBH 90 endala kangireke X. Omugole yabuze. Story eno ekwasa ennaku naye ate yabyewuunyo nayo. Comments zensomyawo, it can't be the same family again bichi. Zo zibeera zitiisaamukko. Naye nga abagole bulijjo beebuzaabuza. Wabeerawo abeebuzaabuza nga abadde ategeka emikolo n'atuuka ne yeekubamu endobo n'agamba sijja kulumba, sizifaya. Oyo n'abula. Waliwo abagole abakyala ababula n'agamba nedda. Badde ejagala nnyo akasajja kano naye nedda. Waliwo omugaggaze. Oyo naye n'abula. Naye ate kino kitiisizzaamu kuba bano olaba nga bantu b'amaanyi. Kitegeeza baba basazeewo kadi zizizo ziraba. Omugole okubula nga tonnaba kulowooza ennaku zino mu Uganda omuntu w'abula. Nga tonnolowooza nti no yeebuzaabuzizzaawo. Osooka kubuuza drone tebange emuliddewo. Because drone yo wejja. Eyinza obutamanya nti leero mbaga neekubuzaawo. So katufollowinge story eno nga bwekula. Naye at least oba omanya omwami ono. Kesi baagiroopya dda ku poliisi. Reference number 22-10-04-2021 UBH 905X mwe motoke eyo mwe yabulidde. So wobolabye story eno ng'olabye ku motoke eyo obanga olabye ku muntu oyo osobola okugenda ku poliisi n'oyamba ku nsonga zino kuba ezituukira ku poliisi. Tuyinza okulowooza nti bya musajja kubula ng'omusajja yawambiddwa. At least waba alabiddwako n'abamubuuza lwaki weekubye n'otalabika ku lunaku lwa mbaga. Wesanga osobola okunnyonnyola naye nga kaakati kati kituyitinge nga omuntu abuzeewo naye nga lwakuba olunaku lw'embaga okubula ku lunaku lw'embaga. Nga ku mbaga nga mugikola abantu baba bakwetoololako nnyonnyo. Bintu bizibuzibu naye nga bye bitambula. Sijja sukawo wano. Wabula nkugamba bugambi nti yongero subscribing our final channel.
yongera okusharinga final channel views zikomeo views simanyi lwaki zete bana yengeze zako nyo okubawa ebintu ebyenjawulo nga waliwo omukulu oyo Butida osologena nulaba interview ya Butida enojiraba nayo sobala nokumbulira ensonga lwaki views zikendede olowoze ensonga evudde kuki osobolo jimbulira naye waliwo production je tulimu waliwo muzanyo oguja gwenjo kubasaba okulaba baguyita musawo Nance isawa yonna tujja kuba tu premieringa episodes ezisoka eza musawo Nance ekintu kintu kiri mulala tujja kuba tuteka musawo Nance njabasaba mutandike okuwagira musawo Nance oyo inga filimu endala ze tugenda okuzanya nazo zijja kubera ko kuno da final channel ebwe wagwe comedy nayajja kubako final channel igenda kongera okumuko esukeko ku mawulire etandiko kola ebintu nawe byewewunya ogambe daladala Zanero production ajitadde ku mutindo gwa waggulu nja kusaba ompagire muganda wange ompagire osharinge okomentinge musindike nabu video temucha sindika bu video simanyi lwaki mwako wa mwapipira struggle ebanyenyeza mukone mugambo wai katsoke tu muleko ku bu video obane mberanga sinunji na yemwe namwe nabali ku final channel batumideko bafani bange mwe namba tumideko abazo kulaba story subscribing ngango zo kulaba story we binyuma binji bibera ko ano ku da final channel. It is a final channel. Be in the know. I'm out. Ayayayaya testi kungoma kwa norijine fumba Zanero kukazindaro tigiza gerumba nanti yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakubya birumbo simanyi ya fumba mulala yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakubya birumbo simanyi ya fumba mulala ono labu yedakala wemba mulwade wempitane mpona atali ne mikisa zire mulabye esende nefuna ono mwana yandabula yogeza simbo alinga kubenanga edobozi lye bomu bwayogera bunyoza yeyimba andi ye bebi wange chimuli chandangu ye future yange mama ye bebi wange chimuli chandangu ye future yange yakubya birumbo so mwana wange mwagala mulala yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakubya birumbo simanyi ya fumba mulala yamponya bumera bwokukuba bebi wange bwali bunzise yamponya bumpanji panji nobwo bufenka bulute bukusa babusera nyo babwanika nyo nga balenga buli kati nze ndya digobe ono mwana sisabufe Se va kuru wombo Irunga Chips in a movie scene Irunga Nange ne misa Yankubya birumbo So mwana wange mwagala mulala yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakubya birumbo simanyi ya fumba mulala bogera bogera na ye bigambo tebintisa tibebi tansanira na yatenda wanga yansanyusa sigwa simira sakutuma umula teweko yakakana sala pulese nekuyabyo mutima ono mwana wa fumba Jai watabula amapenzi wengayo ya Birumbo hey. Kanga wao yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakubya birumbo simanyi ya fumba mulala yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakubya birumbo simanyi ya fumba mulala yakubya birumbo so mwana wange mwagala mulala yakubya birumbo so mwana wange mwagala yakulunga nonoga yakutonda yebale mwana gwe yakulunga nonoga
ya. Test kungoma. Wana origin ya fumba. Zanero kukazindaro. Tikiza kirumba. Nanti yaku ya birumbo. So mwana wange mwagala. Yaku ya birumbo. Si maji ya fumba mulala. Sende nefuna Ono mwana yandabula yogeza simbo Halinga kubenanga Edobo zirye pomu Kwa yogera Bunyoza ye imba Andi ye baby wange Chimuli chanda kuye future yange Mamba ye baby wange Chimuli chanda kuye future yange Yaku vya birungo Iso mwana wange magara Yaku vya birungo Simaji ya fumba mula